nebagamba nti kisoboka fe abakadde okukola ki okuzaala kati nona mu mwegendereze tekisobola fe abakadde sikula ki kati no mwegendereze tewali omukama kyakakola ki bajja kutuyita ku omukadde ali wano ngeyoseemu okuzaala bannaani kati kitegeeza omukama tumukkirize butulekerawo okubuusabuusa muwulidde zaakaliya ng'akinaasoboka kiti ekyo nga ndi mukadde ne mukyala wange ayise mu ki onyomumwe epampali temujja kulaba tulekerawo okukola ki okubuusabuusa tewali nakimu katonda kyatakola ki kyatasobola buli kimu akikola ki kimwakiyinza awo nno tumukole ki tumukkirizeemu omukama bw'asuubiza atuukiriza yasuubiza ba Manweri omwana Samusoni yasuubiza ba Zaakaliya ne Elizabeti omwana ewaana Batista yasuubiza nnyaffe Biikira Maliya omwana era byonna yabikola ki kaakati nno naawe ali wano bw'osuubiza kola ki osuubiza tuukiriza lwekyo Maliya yatusuubiza nti etuyita ku abakadde olwaleero era bannange ekoze eki etuukiriza kati naawe bw'osuubizanga okolanga ki bw'osuubiza abantu nti ogenda kubawa essaala bannange essaala zikole ki bw'osuubiza abaafa nti ogenda kubasabira omukama bajje mu purigatori bannange kyosuubiza kola ki yono kituukirize bw'osuubiza omuzzukulu era nakyo kikole ki nakyo kituukirize abooluganda baagalwa omukama bw'asuubiza akola ki naye bw'asuubiza tagamba nti agenda kukuwankya leka kumuteeka ku nninga leka mukolimira saba omukama akuwa obugumiikiriza ogumiikirize kyakusuubiza obudde bwonna kijja kukola ki ekigambo ekirawo kiri nti olulwo terunnaba kutuuka olulwo terunnaba kukola ki nga tukyali bwana bato nga twegomba nnyo ebyabantu abakulu nange njagala nvuge ku mmotoka okyaleka ptiibu tomanyi nakuvuga gaali naye bweyagala omukama ekira agikole ki ekira agikuwe nange njagala bwe nakula yuno nkube enanga nga tukubire nanga olwaleero tolunaba kutuuka oluki olwo tolunaba kukola ki mumanyi omwana mmwe bajjajja akaana kayina emyaka ebiri naye kaagala kgenda ku sukulu ng'abalala kaagala okawa ebaagi kagalukawo ebitabo nekakugamba nange njagala kgenda kuki ku ssomero naye olunaku lwaku terunaba kukola ki lwo terunaba kutuuka kaakati naawe ali wano olina bingi byebagala omukama akukolere ki tonyiiga nga takikuwadde lwaleero ne ba Zaakaliya baalaba emyaka n'emyaka omukama n'asobola okutuukiza byebakola ki byebasuubiza mwalabyakapira olunaku lw'eggulo tulina omuzannyi mu nsi yenna omulungi Messi amaze emyaka n'emyaka naye ng'alina kuwangula ku kikopo naye olunaku lwegulo olunaku lwe lwakoze eki mwatuse n'akwata ku ki n'akwata ku kikopo kaakati naawe togamba nze sinaba kufuna muzzukulu n'akabirye n'akasatu yonno nakana gumiikiriza omukama olunaku lwa nteekateeka lujja kukola ki olunaku lwo lujja kutuuka ate oweyagaliremu kaakati liyirira ate beera mu kubiikiriza byeyasuubiza omukama ajja bikola ki bire bonge lutayimba byeyasuubiza byakola kati bye baabasuubiza emabega byebakola olunaku luki olunaku olwaleero awo nno ekyo tukiteekeko omutima okubeera abakubiikiriza ate n'okwesiba omuki omutonzi waffe omukama ono era atuwa byonna bye twetaaga zenga mmaze sinya ey'omukaaga nagenda nembeerako mu parish ekimanyi e Masaka mu parish eyo mwalimu faaba baasooka ne basengukako ne bagenda e Bulaaya kubanga amini yakoba abaki abazungu kati parish yali ya kibiina ky'abazungu kati bwe baagoba ekibiina ky'abazungu n'abadduga bali mu kibiina ekyo nabo ne bakola ki nabo ne bagenda ate banno bagenza oli faaba omuunduka gogenda kusigala wana kati pulezidenti Museveni bw'akkiriza abazungu n'abayindi okukomawo ne bafaaba aba blessed sacrament ne bakomawo kati bwe bakomawo faaba omuddugabwe yabalimu
Father Meki yali Semakula. Kati Father Semakula yali ayina ekitone ekyokuwonya abantu. Kati Father ng'agula mukono bwati n'akukwatako n'akwebasa. Yakukwatako n'akolaki? N'akwebasa. Kati ng'omaze okwebaka ate n'akubuuza ebibuuzo ng'oli mu ttulo. Ng'ayingira mu bwongo bwo n'akubuuza ebiki? N'akubuuza ebibuuzo. Abamu babeeranga baana bato naye nga boogera ebintu eby'emyaka emikadde. Kitegeeza ayingidde ku bye balaba mu ttulo ne boogera ebya bajjajja ne bajjajja. Kati ng'akwebasa n'akubuuza ebibuuzo bingi. Wamala okufuna ky'ayagala n'akukwatako n'akuzza engulu. Kati n'akugamba kati genda e Luweero mu kifo bw'ekiti okwate amazzi g'omusu gakole bw'oti ne bw'oti. Oyo ng'amusiibula. Agamba omulala akole ki? Omulala ayingire. N'omulala n'ayingira Faala buli wakubiri gyeyalya nga kyemisana yali breakfast ng'asiiba mu baki? Bawadde. Bwe bawoggana bwe bakola kino naffe nga tuli baseminaaliyo bakamala senior 6 hours ne tugamba naffe katugende. Faala naffe tujje tulabeko. N'agamba kino omujje. Waliwo ne Faala omuzungu baali bamuyita Faala Bere. Ne Faala Bere n'agamba nange kanzije nabe bw'ojanjaba ne tugendayo. Kaakati olwo omuwala gwe yasabira ayika omuwala yali oba yeeganye omulenzi ng'amusindikidde biki. Kati amala okwebasa omuwala olw'obusime gatandika. Nonga akakalenzi k'oyina kansiiza biki? Kansi wasamba engoye bwe zivaamu Faala omuzungu n'agamba Faala nzigeze. Anti kali mukwetyule engoye kazigeze ki? Zitandizo. Faala omuzungu Faala Bere nga Faala nzigeze. Nze mbudde wano. Ye n'akola ki? Yiro n'agenda. Kaakati ayise ebbanga ne tubuuza Faala. Omanyi biri bye n'agambye nti olwo tulunaba kukola ki? Kati naffe twali twagala tukole nga ye kyokka tukyali baki? Bato ba seminaaliyo. Ne tugamba gwe okikola otya Faala? N'agamba nti aa nagenda ku misomo mu China ne bazuula nga nnyina amaanyi g'omukama mu mukono ogwa ddyo. Na nnyina banzuulamu amaanyi mu mukono ogwaki? Era mulaba gwe nkozesa. Bakinzuulamu. N'agamba buli omu ayina amaanyi omukama ge yamuwa. Nze agange baagasula mu mukono gwaki? Ogwa ddyo. Kati waliwo omusomesa w'eddiini awo n'atabukatabuka ng'agenda ogw'ettalo. Ne tuyita Faala. Bwe tumuyita, Faala n'amuyita n'amutwala mu sitting room. N'amukwatako n'amwebasa n'amulekayo. Ne tumugamba omukoze eki? N'agamba mwebasisa kubanga nze nnyina amaanyi mu mukono gwaki? N'agamba amize empeke naye omusujja gwagala kulinnya ku muki? Omutwe kati yeetaaga kuwummula. Kati kyemuwadde olunkutteko ne yeebaka mulese yaakola ki? Kati mmwe abatalina kino osobola omuwa pisito ne n'akola ki? Eno n'awummula. Kubanga mmwe kyemukola ki? Kyemusobola. Nange nkwesiza kyenkola ki? Eno kyensobola. Kati yejjanjabanga bangi okay? Bangi abanene bajjanga awo eno n'abakola ki? Naye bangi ebyembi yafiira mu accident. Baali babalumwe Masaka enkuba etonnya nnyingi nnyo kati ava ku lw'ekampala okudde eri talaba n'abayingira n'abakola ki? N'abatomera Faala Semakula n'akola ki? Eno n'afiirawo okay? Naye kati njagala okujjayo nti Faala yazuula w'alina amaanyi mukono gwaki? Ogwa ddyo. Mu bye tuwulidde mu ssomo erisoose, Samusooni amaanyi ge gaali mu nviiri. Baagamba maama we nti bw'ozaala omwana ono akamwano tekayitanga mu mutwe gwe. Kitegeeza amaanyi ga Samusooni gaali mu ki? Gaali mu nviiri. Onoozisalako n'amaanyi nga gakola ki? Yuno nga gagenda. Okay? Era mumanyi omukyala Delayira yamubuzaabuza ne bamusalako ki? Era bamusalako ebiri amaanyi ne gakola ki? Ne gagenda. Amaanyi ga Mukama waffe Yesu Kristo gali mu kitaawe, gali mu taata we. Yagamba bino ebikolwa byennyini byenkola bya kitange yabintuma. Amaanyi gali mu ki? Gali mu taata we. Kati bw'ogatta abo abasatu, Mukama waffe Yesu Kristo amaanyi gali mu taata we wajjama ki? Amaanyi. Aga Samusooni yagajjanga mu ki? Yagajjanga mu nviiri. Aga Faala Melikiyadi Semakula yagajjanga mu ki? Omukono. Kati weebuuze bw'amaanyi go gavaawa? Amaanyi go gavaawa? Buli omu nga Faala Semakula bye yatugamba nti ffenna tulina amaanyi naye mmwe tebannaba kuzuula amaanyi gammwe wegakola ki? Gino we gava. Kati kye tulina okunoonyerezaako nze amaanyi galina ludda wa? Abamu tulina amaanyi mu bigambo, mu kwogera,
mumanyi n'ekigambo ky'omukama kikola kyayogera oke amanyi gali mu ki gali mu kigambo kati nsaba weebuuze era olowooze era osaba omukama akuyamba akuzuli amanyi we gakola ki amanyi go we gali amanyi gaffe gatuli mu ssaala bannange amanyi gali mu ki bansobodde okubayitawo ne bagamba ti bagabula ekijjiro tegeka ennyimba za krisimaasi bateeka nedda kitambiro kya misa kyekikola ki amaanyi gali mu ki mu ssaala bannange tunyiikirire essaala otugenda okujja amaki bwe tunaasoma essaala tugenda kufuna amaanyi okukola byonna bye tukola ki bye twetaaga yesu nga bw'agamba nze amaanyi gali mu kitange kati naye bw'onoofukamira atasobola kufukamira n'otuula n'okowoola omukama omukama agenda kukuwa amaanyi ago kyosaba kikole ki kituukirire zaakaliya erisabeeti emmanuweri baasoma essaala era omukama nayanukula ki essaala zaffe amaanyi lwe gatuli mu ki abakatoliki amaanyi gatuli mu bukalisitiya bannange amaanyi gatuli mu ki waliwo amaanyi agava mu sakalamento erya bukalisitiya kakati fe abakadde twekwata ennyo nyaffe ebitiramali ow'eruudi watambuza esaakalamento eruudi abalwadde bangi abakola ki yonna abawona kitegeeza mu saakalamento lya ukalisitiya mulimu amaanyi agasobola okukyusa obulamu bwaffe agasobola okukola ki agasobola okuwonya kati nno twekwata amaanyi agava mu saakalamento eryaki ena ukalisitiya era abakatoliki amaanyi gatuli mu nyaffe ebiyitiramaliya bannange amaanyi gatuli mu nyaffaani tosobola kumukoola n'akolaki yono n'akulekerera biikira maliya yawulira omwana olaba ne bwali ku patenge eno biikira maliya n'agamba omwana we eviini ebakoze eki naye mwe temugisaba olwaleero tojja kusobola kutuukaka naye bali abaali ku patekaana biikira maliya agamba omwana we embaka egenda kufa essanyu libaweddeko kubanga eviini ekoze eki era ku lw'ekigambo kya nyaffe biikira maliya yesu n'abakolera ekiwunyo ng'abawaaki ng'abawa eviini olaba amaanyi bwe gatali nyaffe biikira maliya mukama waffe yesu kristu ng'atondoka bw'ati n'atugamba oyo yennyammwe oyo ani yennyammwe kitegeeza kyonna maama kye tunaamukwasa ajja kyanjulira omuki omwana we ate omwana bw'alaba nga maama yamusabye omwana tayinza kugaana maama kyamukoze eki kati nno ab'oluganda baagalwa amaanyi gatuli mu ssaala amaanyi gatuli mu ukalisitiya amaanyi gatuli mu nyafaani nyatubi kati tubyekwate paalamentiyali essemakulu yasobola okukola ebyewuunyo samusoni yasobola okukola ebyewuunyo omukama yesu yasobola okukola ebyewuunyo naffe tusobola okukola ki kati katuzuula amaanyi bwe gakola ki amaanyi bwe gava tusabe omukama atuyambe tubeere n'okukkiriza nga tetukunkulamu yatte tubeere n'okukkiriza nti byonna bye yatusuubiza bijja kukola ki byonna bijja kutuukirira ani yali amanyi ti oli bamulamu nga kikoovidi kimaze okukola ki okuyitawo ne musigala mu abazeeyi obuwadde nga bwagyo byo byabazeeyi naye yakusuubiza nti n'olunaku lwali ojja kululaba era maamanya wano okola ki yino wooli awo nno tweke kubuusabuusa amaanyi gatubiremu ebyo byasobodde okukola mu buki yino mu bulamu bwaffe atuwangaziza okufuba ku myaka gye tuliko atuwembeese n'endwadde ze tuyitamu kitegeeza nebyatusuubiza tujja bitubatunaakuba bulamu bwaki bulamu bw'ensi eno tumukkiririzeemu tumwagale tumuweereza ate twagale ne bannaffe ayo tusabire ne baki ne bannaffe twebaza abatugabidde ebirabo ebirala mukyala nnamirimu atubuuliridde oke atubuuliridde ku abazeeyi tuleke kugwamu ssuubi tugenda tugwamu mangu ki lwaki okugwamu essuubi mujjukira simewo simewo yagamba zisigeera kubanga sirabe ku muki era omulokozi n'amukola ki yo n'amulaba kati twabaze tulekeraawo okugwamu ki eraawo okugwamu essuubi oke kkiriza mukama nti byakusuubiza bijja kukola ki bijja kutyo lekeraawo okugwamu ki essuubi ate ekirala bannanga abaze tulekeko obusimayi wadde tolina manyiokama neeteekako kaki obuzukulu bujja kwongera bukwagale ng'otaddeko kaki ng'otaddeko kasimayi bujja kugamba tugende eri wajjajja asimayiringa nga buleera ki n'abalabye emipiira wawulikako obaddewo kundi refu ng'asimayiringa ne bwaba ng'agenda okukukolera ekibi okukuwa redikaadi era ng'asooka kukuwa ki simayiri ne redikaadi n'ogitwala mu mutima ki mu mutima mulungi kubanga akola ki kati nammwe abazeeyi obwana obuto obutudduka kubanga tugaana okuteekako ki
you not smile. Ate mwotu kubala nga lulumbe lukulumba, mwotu kubala lulumbe nga lukulachi, yunonga lusonga. Nebo wateka kwa smile, lulumbe lukutia, niluka mwona smile nganga bintila mali, lulumbe lukulachi, nilwe yungirani. Awonu leke kukwa musubi, teke kwa yunoka smile, tuwe ise bulungi, ate omuka mayatu gamba, ntikatona yamba kulachi. Katikogo ya galabalaba kuyambe, nawe chandi kukulachi. Yuno sina kula na yika usiba kukabu. Osibe yobuge mirungi nsatu nomuzwa kukoleji akukwati naye ku osindira awo nakago kakule byokolaji kakule bi nokukwati osindira awo nemere kule byokolaji naye sina gakeki bogaya sina gakasuna bokolaji enoko oyibayo ogenda kula bogulamu nga kukolaji natugenda mukayimba kali etsamba kala nsanyuke nenyi zanga muchi nga mukadomu kama amena